kaweddemu. Ebyampuuga bibi. We twogedde olunaku olw'olwaleero nga singa Katonda tayamba, mpuuga yalisibira emabega w'emitayimbwa olw'obulyake. We twogerera bino ng'ennaku z'omwezi nga ssatu, olunaku z'omwezi nga ssatu, omwezi ogw'okutaano guno gwennyini gwe tulimu omwaka 2024, General Museveni yawandiise ebbaluwa eyeebuuza n'okwemulugunya ku ssente akasiimo akaaweebwa Oweekitiibwa Mathias Mpuuga, omubaka w'e Mukungwe, Nyendo Mukungwe. Ssente zino ezaaweebwa ng'akasiimo bakomishonazi ba paramenti ezaali ziwerera ddala akawumbi kamu mu miliyoni 7. Ssente zino Museveni agamba mu bbaluwa gye yawandiise ng'agiwandiikira Kiryowa Kiwanuka, ng'amugamba ayanguyirize mangu okunoonyereza ku nsonga eno eri mu kutambula mu ggwanga. Kijja kitya nga Mathias Mpuuga ne bakomishona, mu bbaluwa mulimu linnya lya Mathias Mpuuga ne bakomishona abalala, beegabira batya ssente miliyoni 10.7, ze biliyoni 1.7. Ku ezo ssente nga Mathias Mpuuga yafunako miliyoni, miliyoni 5. Ebbaluwa eno ejjudde ebibuuzo ebingi, eyo gy'oli mu kulaba etwewunyisizza nnyo nga tugisoma okuviira nga evudde mu ewa General Museveni ate nga ye mukama wa Anita Among. Gye buvuddeko, General Museveni yawandiise ebbaluwa ng'era alagira minisita we ow'ensonga z'ebweru Jejo Odongo anoonyereze ku ssente ezoogerwa, anoonyereze ku nvumbo eyateekeddwa ku sipiika Anita Among ey'okubeera nti bagamba nti alina ebizimbe ebweru. Museveni agamba, Jejo Odongo, noonyereza otubuulirire ddala ennyumba ezo ze boogerako ziri sayidi ki, ne akawunti okuyitira ddala ssente Anita Among sipiika z'ayisaako ssente okusasulira abaana be school fees e Bungereza. Ekyo nno kibadde kikyali awo. Ebbaluwa ate eno kwe kutugwa mu mikono nga yawandikiddwa ennaku z'omwezi nga ssatu, omwezi ogw'okutaano 2024, ng'eri mu kwebuuza n'obukambwe obw'ekitalo, nga Museveni yeebuuza diso semwayi aigegi DPP mwali luddawa bijina ebintu bino mpayina we baakolera statement yonna, ng'ebintu bino bimaze okutuuka mu maaso gammwe. Ebbaluwa eno etereddwako mukono ye yennyini, ng'ereda eweddwako kopi Anita Among yennyini. Baga agamba, njagala mukole okunoonyereza okw'amangu era singa kizuulwa nga ssente zino zaabaweebwa mu bumenyi bw'amateeka, abantu bano balina okukangavvula mu sipiidi ey'amangumangu ddala. Era yeebuuza ku ggwanga eritalina ssente, wano nno we tutamanyidde ddala lwa Museveni kakikaabala ku ggwanga bulijjo ffe tumugamba teriri mu ssente naye beejalabyanga, naye yennyini nnyini ng'omuntu yeejalabya nga ku lukalala lw'emmotoka atambuza emmotoka ezisukka 4, ate nga buli lunaku aspendinga biliyoni 2 buli lunaku State House zeefulumya. Kati wano ali mu kugamba Mpuuga wafunye otya ssente. Kano nno kaali kakodyo ak'okusuula National Unity Platform mu ntata, nga bagenderera okubeera nti His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu ye bamuteeka mu katego ako corrupt official, oluvannyuma lw'okunoonyereza nga mbutuufu ne bw'oviira ddala gye yatandikira, gye yakulira, gye yasomera na ludda wa, toyinza kusanga data game yonna ku His Excellency Kyagulanyi Ssentamu. Ssente zino baaziwaayo kaali kakatego nti ssente zino singa zimanyibwa ekibiina ekya National Unity Platform nga basuubira nti ekibiina kya National Unity Platform kijja kutya okuswala, kireme okugamba ku Mathias Mpuuga Nsamba ebiseera ebyo eyali alagira ddala ng'Oweekitiibwa, era ng'alagira ddala nti ye tasobola kugambwako, ng'alagira ddala ng'ekibiina bwe kyetoloolera ku ye nti singa bamugambako ekibiina kiyinza okusereba. Ekyo nno olwagwa mu matu. Enkola eyo yaliwo ku mutimbagano gye baatuma exhibition okulagira ddala corruption n'obuli bw'enguzi obuli mu paalamenti.
President His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu eyali emitala wa mayanja mujja kunsonyiwa eddoboozi lino lirina mu sound efulumiramu naye tugende mpola mpola tujja kugumira tujja kuguma mpola mpola President olwawulira ensonga ezo President olwawulira ensonga ezo olwazisomaako ku mutimbagano olwadde Uganda kye yakola n'agamba anze sepapira nsonga kye njagala njagala okumanyira ddala nti ensonga zino njagala okumanyira ddala nti ensonga zino ntuufu yakwata olukomo n'awulugumiza munne deputy yali president we ebiseera ebyo honorable Matthias Mpuuga Nsamba MP owa Nnyendo mukungwe n'amuyita Mpuuga n'amugamba nti mbadde nkusaba waliwo ensonga ze twagala okwogerako n'ayita abantu ab'omuzinzi mu kibiina omwali madamu teacher Nambooze Secretary General omwali bakyo Bukatana omwali abantu ab'obuvunaanyizibwa bangi nnyo mu kibiina kya National Platform omwo mwe yayitira ne Segona Medadi owa Busiro East Segona yategeeza nti tajja kusobola kubaawo twetwamanya nsonga eyo yava ku ki ebintu bwe byagenda maaso mukulu oyo bwe yayitibwa n'atuuzibwa era nakkiriza nti mutuufu mujja kunsonyiwa ssente ezo zampeebwa naye ssente ezo zampeebwa ng'akasiimo baamubuuza ssente ezo wazifuna ddi n'agamba nti ebintu ebyo ssente ezo nazifunamu 2022 ne bamubuuza baali bakwebazaaki kubanga ebyo ebiseera twali tukyali mu crisis nnene nnyo nga wakayingira obwa leader of opposition kati baali bakwebazaaki omuntu gw'ogenza okulwanyisa ate bwakuwa ssente ng'ezo oba okyazzeemu omubuuza ebibuuzo oba omulwanyisa baagenda mu maaso nga bwe boogera ensonga bwe mwazimanya president bwe yazinyonnyola zesijja kugwalwako era omukulu oyo nakkiriza era nayeetonda ne bamugamba no ekintu kino kyafuluma dde ebweru ky'olina okukola genda weetondere bannayuganda mu buwandiike ate osobole n'okulekulira ekifo ky'obwa commissioner ekintu omukulu kye yakkiriza era n'afuluma ng'abasabye bamuweeyo obudde butono nnyo ndowooza ezaali essaawa 24 okusobola okutegeeza kuva ennyumba ye asobole okudda n'ekiwandiiko ekyo naye omukulu bwe yafuluma yafuuka musugu w'ekanyanya baakanda kukubira amasimu baddamu nga taddamu baddamu okumuwulira ate ng'ataaka kakanene nnyo ku CBS ku lediyo y'obujjajja ng'alumba ekibiina omukulu amutwala ye kennyini nti embeera zonna nga bwe mwabiwulira n'atwaliramu abawagizi ba National Unity Platform n'akkirira ddala mpaka wansi ku muntu owa wansi gwe bayita Foot Soldier ensonga ezo zajja zigulumbya abawagizi omutwe ne bajja nga bazoogerako mpaka lwe baziteeka mu kasero ne bagamba nti katumulinde ate munnange kaadi yajijja ludda wa kaadi eyo gye yafuna era osanga bw'anadda ogisaba osanga banaagimumma so abantu ne bagamba nti ekiyita waggulu okitega wansi bo ne balinda bibadde bikyali awo Museveni kwe kufulumya ebbaluwa eyo ebbaluwa eyo yali etegendereddwamu akalippo k'okubeera nti singa His Excellency Kyagulanyi Ssentamu omwoyo teyamubikkulira n'ayogera ku nsonga ezo yalibadde essaawa zino National Unity Platform yasamoningiddwa dda nga ekibiina ekirimu officials abali corrupt ekyalibadde kitukuba ewale nnyo oba ekyalibadde kikuba National Unity Platform ewale nnyo abantu abamu abaavaayo abaavaayo ne bagamba ensonga mwali zikutte kintu kikulu ensi n'etamanya naye ekintu kyatuswaza nga tukyogedde naye ate twalibadde at least twakimala bwe tutyo wadde omukulu era yayitibwayo okuva ku bwa commissioner Anita Among speaker n'amulemezaayo naye ffe twasigala nga tukivuddemu nga National Unity Platform yasigala nga ekivuddemu era ng'essaawa zino omupiira bwe guba guzze okukuba Mpuuga gugenda mukuba yekka anywe nagwo so nga tegukubye National Unity Platform nga bwe kyali twavaayo ko emabega eyo ne tujja nga twogera ku nsonga zino abasinga temwatutegeera abasinga mwatutegeera abamu mwatutegeera abasinga tebatutegeera naye tugenze okukimaliriza nga abasinga mukitegedde twavumwa tuvumiddwa obulamu bwaffe ne tubuteeka mu matigga ne bugenda mu matigga naye nga tetwaffe nga Map Media TV okugeza nganze kennyini siina lunaku na lumu lwe nakeera ne nvuma Matthias Mpuuga Nsamba wabula nagezangako okukola ekyo kyennyini ye kye yakolanga nze okusobola okuvaayo okulungamya n'okuddamu ebyo byennyini byayogedde.
wakati mu kutumba ekibiina yegattibwako ababaka nga Tebandeke Mbwatte Kamwa, ababaka nga Joyce Baagala, ababaka nga Abedi Wanika yaviirayo ddala n'ayogerera ddala ng'ekibiina bwe kiri ebisiyaga n'ababaka abalala bangi abaagenda nga bamwegattako mu nsonga eyo. Ne bwe butuukidde wano nga batandise okudda nga batandika okukuba amavi batandike nga balaba ekintu kirabika kitandise okuyiika. Wawe tulaga kibalo ki ekigenda maaso, biki ki ekigenda okuvaamu, Mpuuga asibirawa, Museveni ki kyabala, awo we tuli. Naye nga bwe twogerera kyenjagala okubategeeza nti ebbaluwa Museveni yamaze dda okugisindika, era we twogerera essaawa yonna we muwulirira nti omusajja ateekeddwa emikono gye gitaliira ntungo, mujja kuba mutegedde. Naye nga akakodyo tekaali kakukwata Mathias Mpuuga ng'omuntu nno, kaali kakukwatiramu ekibiina ekya National Unity Platform okutwaliza awamu. Mbebaza nnyo okugoberera Map Media TV, omukutu ogwa YouTube, ne musubscribing ate ne mubeera nga mugoberera ne Facebook. Manya ndi Map Kabwejombera, Engineer Charles Mpanga okuva saidi eri Busiro East ate ne saidi wano Kasubi. Akuume atakuumira mpeera, tujja kudda ne party endala. Munsonyiwe olw'eddoboozi okubeera nti liri wansi mu ate nga lirina ne background eyo, naye njagadde nkoleka breaking news kano mangu nga bwe mukawulidde. Akuume.